Ekisinde ekya PFT People's Front for Transition kino nga kyatandikibwawo Dr. Kiza Besigye bagamba nti balina enteekateeka ey'okulaba nti basisinkana Kabaka wa Buganda mu bwangu. Balina enteekateeka ey'okulaba nti basisinkana Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II basobole okubanga bamwanjulira ebiruubirirwa by'ekisinde kyabwe oba political pressure yabwe gye bakatandikawo. Basobola okubanga badiskasinga ku songa ezimu era essaawa zino bagamba nti bamaze okumuwandikira ebbaluwa nga bagezaako kumusaba abakkirize bagende bamusisinkane basobole okubanga badiskasinga ku songa ezimu. Bagamba nti esonga lwaki bakoze kino balina enteekateeka y'okulaba nti batalaga ebitundu bya Central Region oba Buganda Region mu bwangu, naye bagamba nti nga tebanaba kutalaga ebitundu bya Central Region baagala basooke bamitinge Kabaka wa Buganda basoke ba discussinge kusonga ezimu. Era kuzimu kusonga zibagala ku discussinga ne Kabaka yesonga ya Buganda Land Board. Yesonga ya Buganda Land Board ngabo kimanyi nti Buganda Land Board abantu abambagamba nti ebulamu waliwo ebirumira mu Buganda Land Board era banabe kisinde bagamba nti President Museveni yavayo nayo guarantee Buganda Land Board eriwo mu bumenyi bw'amateeka si registered company wabula company ya kiyayi. Zizimu kusonga zibagala okwogera muko ne Kabaka wa Buganda. Era esonga endala lwaki bagala ku meetinga Kabaka bagala discussinge kusonga ya bail. Kusonga ya bail ngawo mukimanyi nti mabega kwao President Museveni yavayo na gamba nti agenda kujjawo bail ku bantu abalina emisango ejja madda oba ejja nagomola. President Museveni yagamba nti teri kuddamu kuwa abantu bail abali ku misango ejja madda oba emisango ejja nagomola. Wabula abekisinde ekya PFT People's Front for Transition nga bano bakulembeddwa mu Dr. Kiza Besigye bagamba nti esonga lwaki President Museveni ayagala kujjawo bail ayagala kutargetinga abantu ababeera mu Buganda Region. Besigye agamba nti President Museveni ayagala kutargetinga abantu ababeera mu Buganda Region olw'esonga nti mukano akalwa kakagwa abantu ba Buganda Region President Museveni tebamu supportinga era agamba nti kino akikola ngageza kulaba nti atagetinga abantu abali mu central basobole kubanga bakafiiramu yesonga lwaki ayagala kujjawo bail kuba suspect abali ku misango gya madda zezimu kusonga zibagala kudiscussinga ne Kabaka wa Buganda. Wabula bagamba nti plani zaabwe oluvannyuma lw'okumistinga Kabaka singa bamitinga Kabaka then bagenda kutandika tour mu Central Region bagenda kutandika okutalaga ebitundu bya Central ebyenjawulo bagezeeko okumobilizinga abantu basapotinge ekisinde kyabwe ekya PFT balabe nti balwanirira egwanga lyaffe erya Uganda. Bo bagamba nti ekisinde kyabwe bageza kulaba nti balwanirira omuna Uganda balwanirira omuntu wa bulijjo anyigirizibwa era yesonga lwaki bavayo bagamba nti mwino kumanya nti buli muna Uganda jali otusapotinga kino ekisinde kisobola okubanga kigenda maaso. Oyo Bobi Wine byaliko ebya people power bya bulimba. Bobi Wine tamanyi kazanyuka politics. Boba gamba nti bibategera akazanyuka politics. Dr. Kiza Besigye gamba nti arude mu kazanyuka politics. Bobi Wine omuvuko omuto yakayingira politics. Era Besigye gamba nti Bobi Wine baba yagala okubera owakabi ayino kumanya nti avayo eno jali aveyo agende yeyunge ku kibiina oba ku kisinde kya PFT. Besigye kiyatandiseewo. Wabula esawa zino ekiyo amawulire agali ku ground galaga nti Besigye ekisinde ekya PFT kimulemeredde. Ye target ye bye yali asuubira sibwe ekiri kati abantu baganye okuwelukaminga ekisinde ekya PFT bagamba nti totubulira tukyali mu struggle kyagulanyi yesuubira yokka erya Uganda era abantu abasinga bagamba nti esawa zino omuntu alina obuwagizi omuntu gwe bataddemu obwesigwa ye kyagulanyi Bobi Wine bagamba nti oyo yasobola okununula egwanga lyaffe era bagamba nti gwe Besigye tolina kyotugamba oba PFT tetwagala kumanya ku PFT era yesonga lwaki ekisinde kya Besigye kikyaganye okufuna obuwagizi okuva mu bannayuganda okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bagamba nti bakyali mu struggle era bagamba nti bwe baagala Besigye bw'aba ayagala bamusapotinge ajje abeere part ya struggle yaabwe aje yegate ne Bobi Wine basobole kulaba nti batu ala struggle maso naye ate Besigye okuvayo na gamba nti bannayuganda baveno mu struggle ate baje mu kisinde kye ekya PFT
bagamba nti tebalina budde obwo, bakyali mu struggle, bakyageza kulaba nti balwanirira obuwanguzi bwabwe. Era esawa zino kizibu nnyo okukovisinga muna Uganda, kubanga esawa zino leader wa opposition asinga amaanyi n'obuwagizi obw'enjawulo ye Bobi Wine. Ekiseera kya Besigye kyaliwo naye kyaggwako. Bannayuganda bagamba nti Besigye twagezaako kusupportinga naye n'olemererwa okujjako omusajja. Esawa zino tulina kyotugamba, ffe tukyali mu struggle. Esonga z'obwezikyo bwe zikyali, era esawa zino amawulire amalagalaga nti Besigye aina enteekateeka y'okulaba nti ekibiina kita kimulemeredde. The buzz yuji kwa chayo kulaba ntukutusa kwa updates zona mu entertainment, current events, ne sports. Era kwa atanawa kusubscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kufuna updates zona. Nawe aina opinion yo genda mcomment section osobolo kubango commentinga kusonga. Wetulio kulaba ntukutusa kwa bulichimu etigenda maso 24/7. The buzz yuji tuina timu nene era isongala chungu gamanti. Choino kola oinu kumanyanti we kumira kumukutu the buzz yuji. Tovako.